Erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe nnyo. Tusanyuse nnyo nate okubeera wamu ne Divine River Church, abatulaba abatuwuliriza tuze n'olwaleerera tugenda okubeera nti tugabana ekigambo kya Katonda olunaku lwaleero nga Mukama biki byatadde ku mutima, kikyatadde ku mitima gyaffe, tubeere nti tugabanira wamu ffenna abooluganda. Abadde alina kyakola nkusaba obeere nga omwoyo gwo emmeme eyo kati ogiteekateeka okubeera nti owuliriza ekigambo kya Katonda mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nga tufuna batandika nsaba tuyimbire wamu oluyimba luno luli mu Luzungu lugamba nti kubanga Mukama mulamu nsobola okusinkana olw'enkya nga Uganda twebaza Katonda kubanga Mukama mulamu. Yesu Kristo afaayo gye tuli mu mbeera zonna ne mu COVID ne mu byokulya afaayo. Kati kubanga mulamu nsobola okuyingira olw'enkya ne lusinkana nga sirina kutya konna kubanga mmanyi nti nina ow'amaanyi. Hallelujah. God sent his son, they called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds my future, and life is worth the living just because he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds my future, and life is worth the living just because he lives. Mukwano gwaffe tukwebaza kubanga oli mulamu, era kubanga oli mulamu ffe tusobola okuyingira olw'enkya nga tetulina kutya konna. Bwetyo tujja mu maaso go amakya ga leero nga tukwebaza olw'amakya amalungi g'otuwadde, olwa wiiki gy'otuyisizza mu mukwano gwaffe nga tuli balamu. Ekitiibwa ssebo tukizza gy'oli, gulumizibwa kabaka w'abakabaka. Tuze nate tugenda okugabana ekigambo kyo, yessaala yange ti Mukama ozibule amatu gaffe ag'omwoyo n'okutegeera kwaffe, tusobole okutegeera ekigambo ky'olina ku lwaffe era ky'oleese ku lwaffe mu linnya erya Yesu. Era nsaba nti wakati mu kigambo oyo abadde aweddemu essuubi, abadde aweddemu amaanyi, addemu amaanyi mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Tukuwa ekitiibwa gwayanguyako ebizibu, tukuwa ettendo gwe atereeza ebibadde biganye mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale Mukama, twala ekitiibwa kyonna mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina. Abatulaba abatuwuliriza ntuddamu nziramu nate okuwaniriza. Erinnya lyange nze Ssekunzaala Meka. Nebaza Katonda
kulwa kuweereza ba Divine River Church, twebaza Katonda kulwa Musumba Kavuma, kulwa Musumba Mbiru gye bali balamu bulungi nnyo baweereza Katonda n'abaweereza bonna yonna gye muli. Mukama agulumizibwe oyo abayinzisiza okuyimirira okukola omulimu gwe. Nebaza Katonda kulwa abavubuka yonna gye muli, Mukama agulumizibwe yebale kubakuumira yeeyo era musigale nga munywedde nga muli wamu ne Mukama waffe Yesu Kristo. Temuzirika mu mbeera eno yonna gye tuyitamu ng'eggwanga. Twebaza Katonda kulwa Uganda Katonda ddala yatuyita yatufuula abantu ba muwendo, tuli bantu be. Katonda atumanyi atufaako. Mukimanyi mwenna abampuliriza n'abandaba nti mu Uganda twafuna abantu abalangirirwa nti balina COVID mu ngeri ennyangu. COVID-19 mwali mu ggwanga lyaffe erya Uganda weewaawo ng'abantu abamu beebuzaabuza nga bagaana ekizibu ekiriwo, naye ekituufu COVID-19 mwali mu Uganda. Naye twebaza gavumenti yaffe eno ewaddeyo amaanyi gaayo gonna okusobola okuziyiza akawuka kana ka corona okuba nti kasaasaana eri abantu ab'enjawulo, eri community zaffe, eri bammemba baffe ab'ekkanisa. Mukama tumuwe ekitiibwa ku lw'abakulembeze baffe. Ate mmwe abasawo mwebala omulimu gwe mukola okusobola okuziyiza akawuka n'okujjanjaba abo bonna abalwadde oba abadde bafunye obulwadde buno obwa corona obwa COVID-19. Twebaza Katonda nti ng'eggwanga olwaleero wetwogerera bwe tugattagattamu omuwendo okusinziira ku Ministry ya Health, abantu betugamba oba abantu abakalwala abakozalibwamu akawuka kano bali 85, naye abantu abo 85 twebaza Katonda nti abantu 52 bantu bamaze okulikavaliga bawonye. Ekitiibwa mulowooza si kya Mukama. 52 people, ekitiibwa tukiddiza Katonda. Olwaleero wetwogerera bwe tugattagatta abantu abali mu malwaliro gaffe abakazuulibwamu abali mu kujjanjabibwa bo bali 15, abasigadde bo baddayo mu nsi zaabwe kubanga abasinga obungi bavuzi ba emotoka bino ebinene nga baddayo mu nsi zaabwe baali bayita mu buyisi. So twebaza Katonda olw'ekigambo ekinene ekifaanana bwe kityo. Uganda Katonda agimanyi, Uganda ya Mukama. Bwe nzirayo ku kiki ekigenda maaso mu ggwanga, President waffe owa Uganda yakwogera eri eggwanga lyaffe ku bulwadde buno bwa coronavirus emirundi 12 ku TV nga tumulaba, ku radio zaffe nga tumuwuliriza. N'ekyenjagala okubategeeza nti ebbanga eryo ng'agenda okwogera abantu babeera bamulindiridde, abantu baleka emirimu gyabwe ne balindirira baagala okuwulira President kiki kyayogera, kiragiro ky'ekipya kyagenda okufulumya ate agenda kututa, agenda kwongera kutusiba. Buli muntu abeera mu kulindirira. Abafumba emmere bonna bavaayo tebaagala kusubwa kwogera kwa President. Abalina programs ezenjawulo ku TV zonna ziyimirira. Abagala okulaba ashooka bwabanga President agenda okwogera ebyo byonna biyimirira. Obuzannyo ku TV oba mawulire byonna biyimirira kubanga omukulembeze w'eggwanga agenda kwogera. Buli muntu n'alindirira President w'eggwanga agenda okwogera. Naye nga mwana wa muntu gwe tulindirira kubanga tulina obuulyawo essuubi lye tulindirira okuva gyali. Sinakindi twagala okutegeera biki ebyo byagenda okwogera naffe gye tuli. Mu bufunze Uganda eri mu kutya, abantu bangi bali mu ntiisa yonna gye bali. Ab'omu kyalo balowooza ab'omu kibuga be balina obulwadde, ab'omu kibuga balowooza nabo bwe batyo. So Katonda ly'essuubi lyaffe. Kati makya ga leero ekigambo kyendeese gye tuli, ekigambo era kiri kulindirira nga bwe tulindirira omukulembeze w'eggwanga agenda okwogera. Nate nziza okubategeeza nti Mukama waffe ayagala tumulindirire n'okugonda. Omutwe gwaffe amakya ga leero guli okulindirira n'okugondera Mukama. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Nga bwe njogedde kulindirira President ng'agenda okwogera,
abantu bangi ne tuwaayo ebirowoozo byaffe pulezidenti ng'agenda okwogera bw'atyo ne mukama ayagala tumulindirire ate si kulindirira bulindirizi naye nga tulindirira ng'ate bwe tumugondera ebiseera ebisinga pulezidenti bw'ayogera alina ebiragiro byawa bw'amala okubiwa asuubira nti abantu bagenda kubiteekesa mu nkola era tulaba ebiro bingi nga pulezidenti alwana nnyo okulaba nti afunibwa bulungi waliwo n'emirundi gy'akomawo okwogera eri abantu basobole okumutegeera aba security bamutegeere n'abantu ba bulijjo bamutegeere kubanga olumu abantu bamuvunula bubi oba bataputa bubi ebyo byabeera ayogedde naffe nno bwe tutyo tulina okulindirira mukama kubanga lwaki kubanga alina byatusuubiramu kubanga alina watutwala omuntu alindirira tazirika omuntu alindirira addamu amaanyi erinnya lya mukama lyebazibwe nsaba okusooka okubajjukiza tugende mu olunyiriri lwaffe oluli mu Isaaya essula ya 40 olunyiriri lwa 27 tugendayo mu mangu ddala Isaaya essula ya 40 olunyiriri olwa 27 wagamba bwe wati Isaaya essula ya 4 olunyiriri tugenda kuva ku lwa 27 ekikwogeza ki gwe Yakobo n'ogamba gwe Isirayiri nti ekkubo lyange likwekeddwa Mukama n'omusango gwange guyise Katonda wange tonnamanya tonnawulira Katonda ataliggwaawo Mukama omutonzi w'enkomerero z'ensi tazirika so takoowa amagezi ge teganoonyezeka awa amaanyi abazirika n'oyo atayina buyinza amwongerako amaanyi abavubuka nabo balizirika balikoowa n'abalenzi baligwira ddala olwasatu naye abo abalindirira Mukama baliddamu obujja amaanyi gaabwe balitumbira n'ebiwawaatiro ng'empungu balidduka mbiro ne batakoowa balitambula ne batazirika erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo ekyawandiikibwa kino tukisoma nnyo era ge maanyi gaffe olunyiriri olwasatu lugambye nti abo abalindirira Mukama baliddamu obujja amaanyi gaabwe okulindirira Mukama kukuzaamu amaanyi go okulindirira Mukama kukubagula buto buli kaseera ne woba owulira ng'ozirika buli w'olindirira Mukama buli essuubi oliteeka Mukama ogenda okulaba abadde akooye ng'oddamu amaanyi ng'osituka abantu balindirira pulezidenti n'ayogera bw'amaliriza okwogera abantu ne bagamba tetutegedde byayogedde oba ku guno omulundi biki byayogedde nga tebalina ssuubi njagala okutegeeza nti bw'onoolindirira Mukama agenda kuzzaamu bujja amaanyi go kubanga okulindirira okwo kwokka Mukama ono alina amaanyi n'essuubi ko kwe kukubagula n'obeera ng'osobola okweyongera okugenda mu maaso erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo okulindirira Mukama kye ki okulindirira Mukama kitegeeza ki biki ebikubeeramu okulindirira Mukama kitegeeza nti ebirowoozo bye byonna obisitudde n'otunuulira Mukama nga gw'osuubira okuba nti gw'ogenda okusisinkana n'olowooza ku kitiibwa kye n'olowooza ku buyinza bwe n'olowooza ku kiki ekyo ky'asobola okukola n'omutunuulira ng'omanyidde ddala nti obulokozi bwo buli mu ye nga tolina walala wonna w'otunuulidde essuubi lyo we ligenda kuva naye nga essuubi lyo olitunuuliza nga ligenda kuva mu Mukama ekyenjawulo kye nnina amakya ga leero okwongerezaako nti nga tulindirira waliwo obuvunaanyizibwa otuteekeddwa okubeera nga tukola waliwo omulimu gwe tuteekeddwa okuba nga tukola nga tugondera Mukama kubanga bw'oba olindirira naye nga togondera biragiro byakuwadde kitegeeza nti okulindirirako kugenda kuba poteya abantu bangi abalindira pulezidenti okwogera n'ayogera naye ng'ebiragiro byayogera tewalina kimu kye bateeka mu nkola kati kitegeeza nti ne bw'onoomulindirira n'otateeka mu nkola byayogedde akawuka kano aka coronavirus kasobola okuyingira mu mubiri gwo kati ffe ekitufuula ab'enjawulo ng'abaana ba Katonda wakati mu kulindirira kwe kubeera nga tugondera nga tukola ebyo Mukama byatusuubira okubeera nti tukola erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo okulindirira Mukama ge maanyi gaffe
nga bwe tulabye mu kyawandiikibwa nti abavubuka basobola okukoowa, abakadde basobola okuzirika, naye okulindirira Mukama kukuzaamu essuubi, kukuzaamu amaanyi. Gwandaba nampuliriza ali eyo, njagala kutegeeza nti kikugwanidde okulindirira Mukama, kubanga mu biro ebituufu agenda kukusisinkana, mu biro ebituufu agenda kukujjukira. Odde ku mulimu gwo abadde alina okuba ng'odda ku mulimu, odde ku ssomero gw'abadde alina okudda ku ssomero, naye ebiro bingi tuzirika. Katugende nate mu Samwiri ekisooka tulabe ku musajja eyazirika ng'anaatera okutuuka, eyalindirira, naye mu kulindirira ate naggwamu amaanyi, ne we yaggweramu amaanyi, ate ekyamagero we kyatuukira, omuntu gwe yali alindirira we yalabikira. Samwiri ekisooka essuula e13 tugenda kuva ku lunyiriri olusooka tugende ku lunyiriri paka ku lwe13. Tugenda kuddukawo speed. Samwiri ekisooka essuula e13 katuve ku lunyiriri olusooka paka ku lwe13. Sawulo yali nga yakamaze emyaka 3 bwe yatanula okufuga, n'afugira Isirayiri emyaka 2. Sawulo ne yeerondera abasajja ba Isirayiri 3,000 kwabo 2,000 babanga ne Sawulo Emikumasi ne ku lusozi olw'Ebeseri, n'1,000 babanga ne Yonasaani Gibea ekya Benyamini, n'abantu abalala bonna n'abasindika buli muntu mu weema ye. Yonasaani n'akuba ekigo eky'Abafirisuuti ekyali Geba, Abafirisuuti ne bakiwulira. Sawulo n'afuuwa ekkondeere okubuna ensi yonna ng'ayogera nti Abaebbulaniya bawulire. Isirayiri yenna ne bawulira ne boogera nga Sawulo akubye ekigo eky'Abafirisuuti, era nga Isirayiri Abafirisuuti bamutamiddwa. Abantu ne bakuŋŋaanira e Girugaali okubeerera Sawulo. Olwokutaano awo Abafirisuuti ne bakuŋŋaana okulwana ne Isirayiri, amagaali 300 n'abasajja abeebagala embalaasi 6 n'abantu abaali ng'omusenyu oguli ku ttale ly'ennyanja obungi, ne bambuka ne basiisira Emikumasi ku luuyi olw'ebuvanjuba olwa Basaveni. Awo abasajja ba Isirayiri bwe baalaba nga bali bubi, kubanga abantu baali balabye ennaku, abo abantu ne beekweka mu mpuku n'ebisaka ne mu mayinja ne mu mpampagama ne mu bunnya olw'omusanvu. Era abamu ku Bebbulaniya baali basomose Yoludaani ne bagenda mu nsi ya Gaadi ne Giriyaadi, naye Sawulo yali ng'akyali Girugaali. Abantu bonna ne bamugoberera nga bakankana, n'amala ennaku 7 ng'ebiro bwe byali Samwiri bye yateekawo. Naye Samwiri nga tannajja Girugaali, abantu ne basaasaana nga bamuvaako. Sawulo n'ayogera nti, ndeetera wano ekiweebwayo ekyokebwa n'ebiweebwayo olw'emirembe. N'awaayo ekiweebwayo ekyokebwa. Awo lwatuuka nga kyajje amala okuwaayo ekiweebwayo ekyokebwa, laba Samwiri n'ajja. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Wano mu lugero lwe tusomye tulaba omuweereza wa Katonda eyali kabaka wa Isirayiri. Sawulo yali ayagalibwa ennyo abantu oluvannyuma lw'okuba nti Katonda yali amutaddewo nga bamwesabidde. Tulabye bino ebyamutuukako, agenza atabadde. Naye ekinyusi kyenjagala okugjayo, waliwo ennaku Samwiri ze yali alaze nga mu nnaku ezo agenda kujjiramu naye baweeyo saddaaka eri Mukama. Naye labayo ekiri mu lunyiriri luno, abantu balindirira ne Sawulo yennyini alindirira. Ennaku nga ziringa eziyise, Samwiri ng'alinga atatuuka. Bayibuli egamba nti awo Sawulo n'alyoka ayita abantu ne bawaayo ekiweebwayo, naye nga si gwe gwali omulimu gwe. Naye olunyiriri olw'ekumi lugambye nti awo olwatuuka nga kyajja amala okuwaayo ekiweebwayo ekyokebwa, laba Samwiri n'ajja.
amaanyi ga Sawulo okulindirira laba we gaggweramu wano nga Samwiri anaatera okutuuka ye ng'awulira Samwiri alabika aluddeyo nnyo erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo waliwo ali eyampuliriza ng'olaba ennaku wiiki ebbiri zaali nnyingi nnyo ezayongerwa ezaatuweebwa okubeera nti tubeere ewaka tuba tukyali awo wiiki 3 nazo ne zongerebwa okuba nti tubeere ewaka kati ng'oli eyo olindirira oweddemu essuubi ogamba kiki ekiddako oyagala kuggwamu maanyi naffe mu nsi ey'omwera bwe tutyo tulindirira ne tutuuka ne tuzirika n'owulira nga amaanyi go gaweddemu obadde okkiririza mu Katonda ng'olina essuubi amaanyi go gali mu ye ebyamagero by'omusuubiramu biri mu ye biruddewo obufumbo buluddewo Mukama waffe aluddewo okudda nga bwe yalagira amaanyi go ne gaggwamu naye njagala kutegeeza nti kikugwanidde okweyongera okulindirira lindirira nga bw'ogonda kubanga ogenda kubanga wakabivaamu Mukama waffe Yesu Kristo alyoka akomewo katulindirire Mukama erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo tetuzirika tulindirire kubanga ajjirawo otasuubira Bayibuli egamba nti ajja kujjanga ki ajja kujjanga mubbi katugende tubikule Bayibuli zaffe mu Basesalonika ekisooka essula ey'okutaano Basesalonika ekisooka essula ey'okutaano kiki ekikuzirisa muganda wange ali eyo kiki ekikumazeemu amaanyi tozirika sigala ng'otunula lindirira Basesalonika ekisooka essula ey'okutaano tugenda kuva ku lunyiriri olusooka naye ebyentuuko n'ebiro abooluganda temwetaaga kubiwandiikirwa kubanga mwekka mumanyidde ddala ng'olunaku lwa Mukama waffe lujja ng'omubbi ekiro bwe lutyo olwaleero mumanyi nti ffenna okusinziira ku njiri ebuulirwa n'ebyo bye tusoma tumanyi nti ennaku ez'oluvannyuma zisembedde tumanyi tuli mu biro eby'oluvannyuma era enjiri nnyingi nnyo etambula abamu batidde n'okutya abamu bali mu kubala nnamba 666 sikigaanyi naye bingi nnyo ebitweraliikiriza emitima gyaffe bingi nnyo ebituleetedde ate mu kifo ky'okulindirira okubeera nti tuggwamu maanyi ebyo by'omanyi birina kukwongera ssuubi okwongera okulindirira Mukama olwokubiri atugende ku lwokusatu bwe balibanga boogera nti mirembe siwali kabi okuzikiriza okwamangu ne kulyoka kubajjira ng'okulumwa bwe kujjira omukazi ali olubuto so tebaliwona naye katono naye mmwe abooluganda temuli mu kizikiza olunaku luli okubasinkaniriza ng'omubbi kubanga mwenna muli baana bakutangaala era muli baana ba musana tetuli bakiro newankubadde ab'ekizikiza kale nno tulemenga okwebaka ng'abalala naye tutunulenga tulemenga okutamiira erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo olunyiriri luno olw'omukaaga lwongedde otulaga kiki kyetuteekeddwa okukola mu kulindirira tulina okusigala nga tutunula omuluzungu tulina okuwookinga omuzungu agamba let's watch tulina okutunula tetumanyi biro Mukama waffe byagenda kuddiramu naye tulina okusigala nga amaaso gaffe nga gatunula sigamba nti tolina kwebaka naye ne bw'oba weebase obeera amatu gali bweru ne bw'oba weebase omwoyo gwo nga gwo gutunula nga guli butereevu ne Mukama waffe nga totomezebwa kintu kyonna ebiro bingi ogenda okuwulira munabyafuzi ng'agamba bantomezza bannimbye kati gwe omwana wa Katonda tolina kutomezebwa olina osigala ng'otunula embeera ne weeba efaanana etya tolina kuzirika tolina kwekwasa kintu kyonna olina osigala ng'otunula enzivuunule n'ey'oluganda ekozesa ekigambo nti tulemenga okutamiira ez'oluzungu zigamba let's be sober omuntu ali soba ne bw'abanga abadde yeebase azuukuka nga ategeera bulungi ekigenda mu maaso ebiro bingi abantu abamu tutunula naye nga tetuli soba tutunula naye ng'obwongo bwaffe butankalanyiriziddwa osobola okusinga n'omuntu nga mutamiivu ng'atunula naye ng'obwongo bwe bukyusiddwa nga atamidde omwenge kati naffe ebiro bingi tulinga abatunula naye nga tulina ebiridde emmeeme zaffe tulina ebitutamiizizza tulina okwagala okw'ebintu nga kututamiizizza naye tulowooza tuli mu kulindirira Bayibuli egambye tulemenga naye tutunulenga tuleme okutamiira kiki ekyo ekikutamiiza
ekikulemeseza okulindirira Mukama, ekikulemeseza okugondera Mukama, ekyo Mukama afa agamba tunula otamirukuke, oleme kutamiira, obwongo bubeerenga buli soba, obeerenga olaba bulungi ng'otegeera bulungi kiki ekigenda mu maaso. Bayibuli wano mu Lunyiriri luno lwaki ekireese? Ffe tuli baana ba musana, abaana b'ekizikiza basobola obutategeera biro. Kituufu tetumanyi ffenna Mukama waffe wagenda kuddira, naye bwe tubeera mu musana, bw'obeera mu musana kyangu okulaba ebintu n'obikwanaganya, n'olaba ebyawandiikibwa n'obikwanaganya, n'olaba nga bwe bigenda okuddiriŋŋana. Kati naffe bwe tutyo tulina okutunula ate tuleme kutamiira, ebintu by'ensi bireme tumalamu, emirimu gireme tumalamu, emikwano gireme tumalamu, obufumbo buleme tumalamu, okwagala ebintu kuleme tumalamu, naye tusigale nga tutunula ate nga tugondera erinnya ya Mukama. Bayibuli egamba mu Lunyiriri olw'omusanvu, kubanga beebaka kiro n'abatamiira batamiira kiro, naye ffe kubanga tuli ba musana tulemenga okutamiira nga twambadde ekyomukifuba ekyokukkiriza n'okwagala n'enkuufiira essuubi ly'obulokozi. Wano era wali ekinyusi ekimu ku bintu bye mbadde njagala okwogerako olwaleero, bwe tubanga tutunula kiki kye tuteekeddwa okubeera nga tukola, oba kiki ekigenda okutukuuma nga tutunula, nga tulaba nga tetutamidde. Ekyo Mukama waffe ayagala tubeere nga tukitegeera olwaleero. Olunyiriri olw'omusanvu n'olw'omunaana weewaawo n'olw'omwenda lutulaga kiki kye tuteekeddwa okukola. Waliwo ebyokulwanyisa bya mirundi ebiri ebyogerwako, ebyokulwanyisa eby'omwoyo mu nnyiriri ze tusomye. Ekyokulwanyisa ekisooka kwe kubeera nti twambadde ekyomukifuba, la spiritual armor, eyo ye breastplate. Breastplate eyo etegeeza okukkiriza okusinziira ku byawandiikibwa nga bwe tubisomebwa nga bwe tugenda okwongera okutegeera. Ekyokubiri ekyogerwako ekyokulwanyisa era ekiri mu tulubeero kyekyokumutwe, yeringa seppeewo, yeyaki ye seppeewo ey'obulokovu. Ekigambo ekirala ekiddakaawo katongere tusome ekyo olw'omunaana lugamba, naye ffe kubanga tuli ba musana tulemenga okutamiira nga twambadde ekyomukifuba ekyokukkiriza n'okwagala n'enkuufiira essuubi ery'obulokozi. Kati ekyomukifuba Bayibuli eyogedde ku bintu bibiri awo, eyogedde ku kukkiriza n'eyogera ne ku kwagala. Seppeewo y'obulokovu seppeewo n'eyogera ku bulokozi. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Ebigenda otukuuma nga tutunula oba yeteekeddwa okubeera nga twongera okutegeerera ddala byebyokulwanyisa bino eby'omwoyo, nga weebase weewaawo nga amaanyi galinga gakuggwamu, ekyomukifuba okitaddeko, okukkiriza okulina, kubanga okukkiriza kuno ge maanyi agagenda otusigaza nga tutunula, agagenda otusigaza nga tetuweddeemu ssuubi, agagenda otusigaza nga tulindiridde Mukama. Buli wobeera n'okukkiriza tozirika. Omuntu alina okukkiriza abeera amanyi nti embeera kebeera etya, nze ngenda kutuuka eri abawakanirwa, embeera kesiikuuka etya, nze ngenda kuyitawo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Buli wobeera nga olina okukkiriza, obeera okkiriza Katonda nti ddala waali, oba okkiriza Katonda nti ali naawe mu mbeera eyo. Waliwo abamu balowooza nti Katonda alabeka yatuleka talinaffe mu mbeera eno. Nedda, ne bwe guba muliro Katonda abeerawo. So buli wokkiriza Katonda kikuwa amaanyi okwongera okulindirira, toggwamu ssuubi muli munda mu ggwe. Abantu bakanda kuzirika, abalala baweddemu amaanyi, naye gwe bakulabanga buli kaseera weeyongezi, kubanga olina okukkiriza. Okkiriza Katonda omulamu, okkiriza nti Katonda mu biro ebituufu agenda kukusinkana, abeerenga akola ku nsonga yo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Okukkiriza kukuuma emitima gyaffe. Nga bwe tulabye ekyomukifuba kikuuma ekifuba kyaffe, kikuuma omutima gwaffe. Kati naffe bwe tutyo, omanyi omutima bwe bulamu bwaffe. Omutima mutuula omwoyo gwaffe, mutuula emmeeme. Weewaawo nga bwe tujja okulaba era ku seppeewo tugenda kutunulira emmeeme endowooza, naye kati katusooke tutunuulira omutima. Omutima gwo buli we gubeera nga guli gadded, nga gukuumiddwa,
osobola bulungi nnyo okufuga kubanga teriyo kijja nga tekisose kuyita eyo. Sitaani kyokula ebiro bingi asooka n'asindika obusaale ne buyita mu mmeeme eyo, ogenda okulaba nga busensera buziba okumaliriza nga bukumazeewo. Kati okukkiriza Katonda oba okukkiriza y'emu ku byokulwanyisa ebigenda okutukuuma. Ebiro bingi ng'abaana ba Katonda twagala okutabaala ne tulwana entalo ez'okutabaala attacking. Naye mu Bayibuli wano essula eno gye tusoma verse eno temuliimu kyakulwanyisa kyakutabaala. Ekyokulwanyisa ekirimu oba ebyokulwanyisa ebibiri bye tulabamu byonna byakwekuuma. Defense, self defense. Okukkiriza it is self defense. Omulaba agenda n'aleeta ekintu ekikugezesa okukkiriza ku. Agenda okulaba ng'onywedde n'asindika corona, agenda okulaba nga gwe tonyenyezebwa mu Katonda osigadde onywedde. N'aziyiza okusaba, agenda okulaba nga n'ewaka ekyoto okikuma. Ekyo kyakulwanyisa, it is self defense. Tolumbye naye ate omulabe ng'omuwangula. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Okukkiriza awe wali amaanyi gaako. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Omuntu akkiriza era ye muntu abeera ategeeredde ddala nti waliwo omulabe. Waliwo abantu abamu abatamanyi nti omulabe gy'ali, kituufu Sitaani gy'ali. Omuntu buli w'abeera n'okukkiriza ategeera omulabe we, ategeera nti omulabe gy'ali. Awo n'alyoka afuba okulaba nti akola ekisoboka okuwangula omulabe. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Kkiriza nti waliwo ensi ey'emyoyo. Okukkiriza kwenjogerako kuno, buli wokkiriza nti waliwo ensi ey'emyoyo eyo gye tweteekerateekera, kikuwa amaanyi okusigala ng'otunula, kikuwa amaanyi okusigala ng'olindirira. Buli w'omanya nti waliwo eggulu ly'okolerera, kikuwa essuubi muli munda mu ggwe, kikuwa amaanyi. Oba okkiriza nti eggulu gye liri n'obeera nga buli by'okola byonna omanyi nti nkikola kubanga eggulu gye liri. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. So eggulu y'empeera yaffe, lye tukolerera, ly'essuubi lyaffe. Naye buli w'otakkiriza nti gye liri, buli w'oggwamu essuubi n'amaanyi olwa embeera ezizze ezikwetoolodde, kubanga waliwo eyali eyagamba naffe abaana ba Katonda embeera yo neetusinkana, ddali ddala Katonda gy'ali. Ezo embeera ezijja okukebera okukkiriza kwo. Sigala ng'okkiriza Katonda, olwo ojja kusobola okusigala ng'otunula. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Ekirungo ekirala era kye tulaba mu kyokulwanyisa kino ekyomukifuba kwe kwagala. Bayibuli egamba, katuddemu twetegereza olunyiriri olwo, nti naye ffe kubanga tuli ba musana tulemenga okutamiira nga tuwambadde ekyomukifuba ekyokukkiriza n'okwagala. Okwagala kyekimu ku birungo ebigenda osigala nga bitukuuma nga tutunula, ebitukuuma nga bitukuumira ku bunkenke. Buli wobeera ng'oyagala ekintu obeera ku bunkenke, osigala olindiridde. Nga bwe tubeera ku bunkenke nga tulindira omukulembeze w'eggwanga, bwe tutyo okwagala kyekukola. Omuntu katugeze ng'omwagalwa wagambye tugenda sinkana ku ssaawa bwe ziti, muli obeera ku bunkenke ofuba okulaba nti essaawa zituuka ne zikusanganga w'oli, mwagalwa waleme kuyitako. Buli wobeera ng'olina okwagala Katonda, kikuuma ng'osigadde otunula, embeera ne bwesiikuuka etya, gwe omutima gwo gwonna okwagala ko kwonna kubeera mu ye. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Abaana ba Katonda njagala bakubiriza nti mu kaseera kano akakatyabaga ke tulimu, okwagala kwaffe eri Katonda kakweyongere. Okwagala kwaffe mu Katonda kakweyongere, tusigale nga tunyweredde ku Katonda. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Tetulina bbanja ddala lyonna lye tulina. Abaluumi essula y'e13 olunyiriri 8 ekyogera okuggyako ebbanja ery'okwagala. Katusigale nga twagalana. Kino kye kiseera mwe tusobola okweragira okwagala. Yamba munno yakuliraanye, atalina kyakulya omuwa ekyokulya, atalina mukwano, atalina amubeera omubeere. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Nga mpunzika ekyambalo ekitulabye ekisembayo wano ye seppeewo ey'obulokovu.
bwe njogera ku seppeewo ey'obulokovu ly'essuubi lyaffe ery'obulamu obutaggwaawo. Okimanyire ddala nti olina obulamu obutaggwaawo obujja. Waliwo obulokozi bwaffe gye buli. Buli w'omanya nti waliwo obulokozi bwaffe gye buli. Obulokozi bwaffe buli mu Katonda. Kigenda kukusigaza ng'oli w'amaanyi, nga olindirira Katonda. Embeera ne bwegolokoka etya, g'omanyi nti obulokozi bwo buli mu Katonda. Eddembe lyo liri mu Katonda. Oyo yagenda otuteekerateekera ekifo. Abooluganda, tulina ebitumalamu naye tulina ewaka. Tulina obulamu obutaggwaawo bwe tulina okubeera nti tulindirira, bwe tulina okubeera nti tusuubira essaawa yonna okuyingiramu. Kati ng'okola byonna by'okola, kimanye nti waliyo obulamu obutaggwaawo. Ekyo buli w'okimanya kikuumira mu Katonda. N'owangula ekibi ne kikuziyiza okwewaayo eri okuwangulwa kwa Sitaani. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Basesalonika essula ey'okuna n'olunyiriro lw'e13 nja basaba mubeere nga mugisoma nga ne bwe muba muzeeyo ewaka. Obulokozi butuziyiza okweraliikirira kubanga bukuwa essuubi ery'obulamu obutaggwaawo. Katulindirire Mukama nga tugonda, nga tukola ebyo by'ayagala. Katulindirire nga twambala seppeewo ey'obulokozi. Katulindirire Mukama nga twambala ekyomukifuba. Tulabye nti kwe kukkiriza era okwagala. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Kimanyidde ddala nti waliwo alina kyafunye mu bubaka olwaleero. Omutima gwo gulemu nate okuddamu okweraliikirira, oleme nate okuddamu okutya embeera yonna yonna, naye essuubi lyo liri mu Katonda. Sigala ng'olindirira Mukama, sigala ng'osuubira Mukama, sigala nga okukkiriza kwo kuyimusiddwa, sigala nga amaaso go gatunula, oleme kutamiira olw'ebintu eby'enjawulo, oleme kutamiira olw'emmere neegabwa, oleme okutamiira olw'amata gano agagabwa, naye obulokozi bwo okimanyire ddala nti buli mu Mukama. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Tugenda kusabira wamu mu byawandiikibwa bye tusomye. Mukama amaanyi okwongera okumulindirira tuleme okuzikirira mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kitaffe ali mu ggulu, twagala okwebaza olw'obubaka buno bwe tuva okugabana nga tubadde tutunulira okulindirira nga bwe tugonda. Mukwano gwaffe tetulina maanyi nga ffe, tetulina buyinza nga ffe, naye tuzze gy'oli nga tusaba otuwe ennyonta ey'okulindirira, otuwe ennyonta ey'okutunula mu linnya lya Yesu. Tuleme okutamiira naye tusigale nga tuli soba, tuleme okutamiira n'ebintu ebiggwawo. Tulabye nga abakulembeze bangi batamidde, tulabye abali mu ofisi ya Prime Minister bangi batamidde ne ssente, bangi batamidde n'emmere. Naye mukwano gwaffe tusaba okuume obulamu bwaffe tuleme okutamiira ne tusigale nga tuli soba mu linnya lya Yesu. Otuwa amaanyi okukola okwagala kwo, otuwa amaanyi okusigala nga tukkiriza, okusigala nga tukulindiridde, kubanga tulabye nti abo abalindirira Mukama bazzibwamu bujja amaanyi gaabwe. Bwe ntyo nsabidde abooluganda bonna ababadde bazirika n'ababadde bakyayimiridde, kyotwongere ekisa n'amaanyi okusigala nga tuyimiridde, waleme okubeerawo okuzirika kwonna eri abooluganda mu linnya erya Yesu. N'oyo abadde awulira ng'obulokozi bumutamye, musabidde amaanyi n'essuubi erijja, musabidde okwagala okujja gy'ali mu linnya erya Yesu. Ayongere okwagala Katonda nga batamwagalangako, ayongere okusemberera Katonda, ayongere okwagala abooluganda mu linnya erya Yesu Kristo. Okukkiriza kwe kweyongere, essuubi lye mu Katonda lyeyongere mu linnya erya Yesu. Era nsaba otujjukize nga bulijjo nti tulina ewaka eyo gye tulina okukolerera, nti wano tuli bambasada bubeezi, tuli babaka naye nga tulina gye twava era tulina gye tudda mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Nsabidde bonna abalwadde aba korona Mukama bawonye mu linnya erya Yesu. Abo bonna bakontakitisi nabo bawe essuubi mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tusabidde n'abakulembeze baffe obongere amagezi okubeera nti bakulembera eggwanga lyaffe okuvvuunuka obulwadde buno mu linnya erya Yesu. Nsabye essente okubeera nga zikwatibwa bulungi, teeka okulumizibwa
mu mitima gy'abantu abali mu bufuzi abali mu bifo ebikwatagana ne ssente zino ezikweyambisa mu kujjanjaba mu kulabirira abantu mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mukwano gwaffe tukuwa ekitiibwa n'ettendo tusabye byonna nga tukkiriza tuyita mu linnya eddungi ery'omwana wo Yesu Kristo mukama waffe, amiina. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Mbasaba mweyongere mu kigambo kya Katonda ekyo tuyize mukigaziyiremu mu linnya erya Yesu. Tuva ku Divine River Church. Divine River Church esangibwa Nabweru kumpi ne police station. Okirako Katini okuva ku polisi oba okuva ku kisaawe nokirako Katini ekanisa awo n'ekipande oba okiraba wekiri ekanisa weeri eya Divine River Church. Bw'oba olina ekyokusabira era osobola bulungi nnyo okubeera nti ekyokusabira ekyo okituweereze nitwongere okuyimisa ekyetaaga ekyo ekyokusabira ekyo mu maaso ga Katonda mu linnya lya Yesu. Ku ssimu zino wammanga osobola okusindika ekyokusabira ky'oba osobola ozikubako 077 48 76 eyo musumba waffe Musumba Kavuma 077 48 76 era osobola okukuba ku simu namba 0782 57 69 eya Musumba Mbiru 0782 57 69 osobola n'okuba ku simu yange 0773 21 34 04. Mukama awo omukisa abavubuka byonna gye muli nkimanyidde ddala bulungi nnyo nti olwaleero wa Sunday weti ebeera Sunday yaffe esooka mu mwezi nga gye tukulembera gyeyambise okubeera nti weeyongera okunnyikira mu kigambo kya Katonda. Sigala ng'oli w'amaanyi mu linnya lya Yesu. Mukama abawe omukisa.